Museveni kyafudde. Mumubike ensema nyeti yafudde. Musirikira wachi. Museveni omulambo gwe mwagala gulya. Yafudde. Muveyo mubulire ensi nti mufu. Ensonga ez'omwana TikToker oba muyite pressure zeyongedde okubisa abantu amameme olw'ensonga nti abakulu ebigambo omwana ono byayogera ku Bwakabaka bwa Buganda abazeeyi n'abamu ku bantu b'edda bagamba byayogera bituufu ate abalala tebaagala bintu bino kuvaayo abamu basidise ku nsonga zino ayina byayogedde ku jeno Museveni era kambi kutere obyewulirireko ate motu ku PROJOURN media. Ki Museveni kyafudde. Mumubike ensema nyeti yafudde. Musirikira wachi. Museveni omulambo gwe mwagala gulya. Yafudde. Muveyo mubulire ensi nti mufu. Oba omulambo gwe mwagala mugulya. Nako mwogere. Mumanyira manyira. Ine ensi mwaba agizimba. Mwaba tandikawo buno Bwakabaka. Kuma nyoko, mtuke mugenda kuyiwa musayi.